omulungi agobera Gate TV nze atisengeze kino kulwabaganda bange bona mbembeera nabo ku mulimu guno olunaku lwaleero nnaku z'omwezi ziri 8 mwezi gwa 8 mwaka 2024 of course olugwenjogera ennaku z'omwezi ba njagala okwata ennaku zino ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi gwa 8 mwaka 2024 muno lwerimu ku nnaku boolyawo zetasaanye okwerabira mu maaso egyobujja okusinziira kuli omulimu gwe tuliko oba akozi gye tuliko ey'okutaasa eggwanga laffe Uganda eya struggle. Ensonga eno njagadde mbibabuulire nti bwe buli kyenkya noonoonya Ghetto TV noonoonya eddoboozi ly'omuntu yenna ayali ku Ghetto TV oba ku midiya zaffe zino eza online kikuyambako okumanya ennaku z'omwezi esaawa zire saawa 12:55 okutunuza mu mbeera eri wano emunyonyo olunaku olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kutikirwa mu bayizi abawera ddala 77 okuva mu ttendekero erya Cavendish University bagenda kuba nga batikirwa enkya ey'olunaku olwaleero era nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu y'omu ku abo abaana abagenda okutikirwa enkya y'olunaku olwaleero. Abayizi bano mulimu aba masters, mulimu aba PhD, mulimu aba bachelors, mulimu aba diplomas, mulimu aba certificate era mu bufunze ensoma y'abayizi omwaka guno ogenda okutikirwa bali bwe bati Faculty of Science and Technology masters bayinamu abaana 41 PhD tebayinamu n'omu bachelors bayinamu 19 diplomas bayinamu 36 ate certificates bayinamu abaana 55 kitegeeza nti abasomesa science and technology bali abayizi 2481 business and management oba ebyobusuubuzi bayinamu abayizi 41 masters PhD bayinamu bachelors bayinamu 16 ate diploma bayinamu abaana 27 certificate bayinamu omu be baana 239 abasomye business and management socio economic science bali abayizi 16 masters PhD tebayinamu bachelors bayina 9 diploma tebayinamu ate certificate bayinamu omu kitegeeza nti abayizi 17 abasomye social economic science law amateeka njagala owulirize bulungi wano amateeka bali abayizi abasomye masters bali abayizi 7 bachelors bali abayizi 7 masters bali abayizi 7 abasomye amateeka ate PhD tebayinamu bachelors bayina abayizi 41 mubayizi 41 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mubayizi 41 abasomye bachelors ku Cavendish University diploma bayinamu omuyizi omu ne certificate omu kitegeeza nti abayizi 5 be basomye amateeka mubayizi 5 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye mwatikiddwa mu abo abasomye amateeka era bwe tugenda mu katabo nja kwekanga nti erinnya ku lisiti gye nnina erinnya lye nnina ku mannya ge nnina oba akatabo ke nnina oba lisiti gye nnina president ali mu namba ya 41 oba erinnya lye okusinziira ku nsengeka y'amannya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu namba ya 41 era bw'obalabona abayizi be bali bye nkugambye ba masters balina abayizi 13 PhD bayinamu omu bachelors bayina 499 diplomas 64 ate certificate bayina abayizi 8 bona wamu be 7 abayizi bagenda tukirwa olunaku olwaleero wano Cavendish University era nga bw'otunuulira ennamba y'abaana abawala omu n'abalenzi of course abaana abalenzi balidde empanga kubaana abawala abaana 432 bye 61
bana balenzi atabana obwala bali 275 bitundu gasa tumwenda ku 10 ebayizi abatikiddwa wano ku Cavendish University. Abayizi abali ku international level oba abayizi abava mu mawanga ag'enjawulo bali 5 mu 10, that is 3 ate abaana abayizi abava mu ggwanga lefe erya Uganda bali abayizi 2 bali abayizi 344 oba bayite ba local students. Amatikira gano ga mulundi ogw'13 kusinziira ku bibalo bye tulina, amatikira gano ga mulundi ogwa 2013 nga batikira abayizi wano mu Uganda. Chancellor w'ettendekero lino of course mwena mwamanyi eggwanga lya Nigeria, yaliko pulezidenti w'eggwanga lya Nigeria His Excellency Dr. Goodluck Ebel Jonathan. My name is Cavendish University in Uganda. Era ono yaliko former president w'eggwanga lya Nigeria nga bwe nkugambye. Tekana bakumanya oba anaabeerawo ku mukolo guno naye nga ye vice chancellor ow'ettendekero lino eyaliko president w'eggwanga lya Nigeria. Era nga abamu ku baganyi be tusuubira tujja kuba tukutegeeza mpalampala mu nteekateeka yaffe nga bweneeba etambudde naye mu bufunze abayizi bwe batera okugenda okuba nga batikirwa wano Cavendish University. Era nga omukolo mukulu guli wano ku Munyonyo Resort Center oba Munyonyo gye mumanyi obulungi eterokuza ababede Munyonyo eterokuza ababede omukolo guno ogenda okuba nga gutambulira among the best students of course wetunulano abayizi bapafominze bulungi nyonyonyini ddala era bajjako batubuulira bana abayizi nga banaye banokoddwayo era nga president y'omu kwabo abanokoddwayo bajjako batusomera amannya ago bajja kuba owulira ekisensi oba kyagulani sentemu y'omu ku bayizi abapafominze bulungi naddala nnyo mu ango ya art era nga sore ya law oba bachelor of the law bajja kuba basomera amannya ago batubuulire bana abapafominze bulungi then bw'otunuulira mbadde nkugamba nti omukolo nga guno naddala nnyo fe abagoberezi ba ekisensi oba kyagulani sentemu tuyiramu ebintu bingi nti okwekiriza mu kikulu ekisensi oba kyagulani sentemu y'omu ku bayizi oba y'omu ku bantu musobola okulabirako ebyafaayo bye biteriya nnyo okuviira ddala mu buto bwe mwana wa ghetto azeerandiza ensoma ye yakuyigirako ebintu bingi obulamu bwe emyaka 15 obulamu bwe emyaka 2 emabega sisuubira nti naye kenyini yalasakiriza nti kino asakituukako so buli sitepu gyatuukako eina ekinene kyetwongerako nanye ddala nnyo ffe abaana ba ghetto naddala nnyo ffe abaana ba struggle naddala nnyo ffe abaana bamugoberera tauva match abantu bagezaako mumulwanyisa tavudde ku mulamwa okuviira ddala mu buto bwe bwemugobera ebyafaayo bye birungi nnyonnyonnyonnyo ntiobulamu bwe badde lwiri tabukweka ekyo kyali kyakulaga wabala atakulaga nti osakikyusa so n'olwekyo amatikira gano tugakuweereza twagala obeeko kyoyigamu kijja kuba tukuma ebifaananyi bingi ba pulezidenti ng'atuuka ndowooza omulaba embeera nga bwetambula wano e Munyonyo ebyo n'ebisingawo ojja kuba bifuna nze yasingiza jonal wano ku ghetto tv bingi nnyo byesuubira okutuusaako embeera eno maze kubanga etereera bulungi bagenda kubeera main hall omukolo gutandika 2:00 mpaka 7:00 ezo lunaku olwaleero nkugambe nti his excellency Ebel Jonathan Goodluck ye chancellor w'ettendekero lino banaba batuuse of course tujja kuba tukubuulira ate ne bw'aba atumye tujja kuba tukulira buli kimu Jonathan Goodluck atera kubeera nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda in fact Nigeria ndowooza alina enkolagana y'amaanyi ne ggwanga lyaffe Uganda mujjuka his excellency Obasanjo naye atera kubeera wano so bingi nnyo nze atisinguzi jonan tovaako tujja kuba tutuusaako ebirala bingi tovaako.